balamusiza mwena abalabi Pasipak TV ne TV endala zonna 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 ne blogs ez'enjawulo ne mwebaza mwena mwena bemutukoledde mwebaza otubeererawo mwebaza otusabira mwebaza otubuulirira n'okututuukirira ddala ddala ffe ng'abantu ne mutukubira amasimu ne mutuweza message ku WhatsApp abayimbi mwena mwena mbebaza abannamawulire aba DJ bonna bonna buli muntu ali eyo bonna bonna abantu bezana abantu bemakindye mwena mwena mbebaliza ddala ddala mwena mwena bemutukoledde era nga saa mukama yongere obbagaziiza emirimu gyammwe ne bizinensi zammwe ne mu famire zammwe mubeere n'obulamu obutangaavu embeera maama wange yanjigiriza nnyo okwesiga mukama n'okumukkiririzaamu kati mu kwesiga mukama embeera tentambulidde bubi kuba nesize nnyo mukama era ntambuza paka wano kubanga buli kituukawo aba kitegese era ne byemusaba afuula banga yiye engeri gyanziramu era nebazaddala mukama nti asobodde okumutusawo paka na kati nga sirwadde era ngaenjala tennumyeko maama mumisinga mu ebintu bingi kuba nze ye muntu gwe nkuze naye kuba ku myaka gye nnina abiri mumanyi kale pakuva na sente ntandikotegeera omuntu gwe badde omanyi kuva wa ntandikotegeera paka kati so okuvaawo kwe kubadde kibadde kintu kikulu kinnumye nnyonnyo kyannuma nnyonnyo yadde abadde abeerawo mu bulumi nye olugamba wakira abeerawo mu bulumi naye nga mmulabako naye mukama era kyabaasazeewo kyabayagala tetusobola kikola ki tetusobola kiremesa so mukama wabaasazeewo n'amujjuba tetwandyagadde kumumalako mirembe gyawummulidde twandyagadde tukole ebisanyusa byokka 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 bizimba byokka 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 asobole okuwumulira ddala mirembe naffe ekyokulaakulana nga tweyongerayo mu maaso ate nga naye awummudde emirembe yes victoria university bakola nazinalaba sectioni mumawulire ntera osoma mawulire nalaba mu sectioni nebateekamu date tenina okugendayo mba meeting tukole negotiation tebakikolangako ekyo naye nze natuukayo ku ssomero naye mu kaseera ako omukulu w'essomero teyaliiwo ate ng'abantu abaaliwo mu kaseera ako kesi eno bali tebasobola gihandolinga so nga kyetagisa mukulu w'essomero yennyininnyini then nafuna contacts ze naye bangamba nti mulwadde tali mu mbeera nnungi so ngamba kamwemu sipeesi wanaba akinjagaliza kasina ngengezezaako okutuukayo wanaba akinjagaliza ajja kuntuukirira yes nze victoria university nagenda nendaba nga bakosi ze bagaba omuntu alina obbanga amaze senior 6 so nensuggestinga nti nsooke male advanced level nsooka nemala senior 6 ne senior 5 era kitwalamu obudde era obimaliriza naye nani njagala sekiwalinga nti mmaze senior 6 nti oba scholarship esigale nga gyeri tioba basobodde okunindamu egyo emyaka ebiri nga mala senior 5 ne 6 nti mmaze senior 6 nga scholarship gyeri ngaasobola okweyongerayo oba sekyo basobola okusalawo ne banyambako muki mu bino ebisookerwako bira senior 5 ngamba tukusobola okusaponsalayo nga senior 5 ne senior 6 ewekiggwa tetukwesonyiwa ate nga nibadde nebirala byembadde oyiga kubanga nze sigezaako nze nyimbira ddala ddala oyimba nze okusinga eddala nkuba sitayiro zonna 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 naye nga ndi mpandiika poetry yes poetry so manyi poetry and story writing so nsobola okuratinga waako omulungi nsobola okuratinga music omulungi ya nga nakoze n'oluyimba lwengenda okupresentinga nga 5 November ku show nga njagala mujje mundabe nga tulaitinze candles nyimba oluyimba lwa bamaama nga ndiweereza abantu mwenamwenamwena nga oyagala nnyo maamawo ng'olina maamawo ndikuweereza ndiweereza ne bamaama bonna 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 na buli muvubuka ali eyo nga aweddemu essuubi ng'ali wansi nga luyimba luno oluyimba lubazzeemu amaanyi mwenamwena abalina ebibasumbuwa abalina endwadde abalina famire ng'olina maamawo omwagala majagalo gy'oluwulire luyimba lulungi nnyo nnyo twagenda okuzibayira famire batugambira kwenu
Yes. Mwendi muzubaire family mbade mu bulijjo kuba kuba nze mama wange yali omu kuba pioneer aba zubaire family. So family mwendi like tuli close era bujomberako mu bina Uganda ebenja olufuna roles nga betagawo omuntu anfanana. Bagafanya chochoge data boys abade nga nemerako ne kalolusi ngo omuntu obogamba ha Isaac ayinza okukala baku TV nga ndigira nasekerera oba ukitegeera yes weakness yo si bwe kityo sitegeza Isaac sitegeza Isaac omuntu like era tulina emikwano tulina sikale simanyi naye nga olusi wayinza okundaba nga nimukwekola obuntu so notyamu naye nga nsobola okuactinga era nagezaako era oluusi eriemu gye nalimu akuba it was a short time then atene tugenda e Turkey tugendera ku operation atene tukwaka ne tumukomea mukubo oli dalisha kiba kimu inconvenience nga characters zivavaawo kiba kitaga omuntu nga wali agenda beerawo kati kitwale nti oli pattern. Yes. Of Spidey family. Yes, mujja mukuba munda ba mbina Uganda, mujja kuba munda ba mu series, mujja kuba munda ba mu documentaries. Okay. Yeah. Ekivulu kya ngata. Kyayongezeddwayo. Okusinziira ku information enyingi joinako. Okwongezayo ku ekivulu kwava mu kulwawo kwa kokungubaga. Twakungubagira ebbanga ddene, twalina okukakkana tulowooza ekituufu ekyokukola. So tusalawo tuzongezeeyo show lwa nsonga ezo. Ina tetwayongezayo nyungu yali 28th November twajiziza ku 5th November Papa Sports Match indye ngo kuyingira mitwale 2 ordinary VIP ya mitwale 5 ne table ya milioni emu ngo muntu yena ina aliye yonga uweze kutasobola bawo obango oli wala ngo bawe bina bibadokola ngo solo sala obo gulira abantu oba family eyo solo sala bagulira table obano bagulira tickets ngo osoko se number za simu 0752 722-741-0752-222-222-222 nge Airtel ni manya gange kasavu Fred oba MTN 0752-242-377 nga yeri muna kabira Evelyn bantu bakole laba buli ne chenja basubira okulaba. Yes, mu nsi muno wabeerawo events nyingi ez'enjawulo oba events z'okusaba oba events z'okusinza oba events z'okungubaga kati ng'eno yanjawulo mu konti tugenda ba tusanyukira nga tupenga respect eri obulamu bwa mukadde waffe nga tupenga respect eri ebirubirirwa bye byali ayagala then also tupenga respect eri obulamu bwe nga tucelebrating obulamu nti abadde celebrity tubucelebratinga era ngatubazane mukama byatusobosezza otuuka nekye tugenda era nga nsaba abayimbi mwenna mubeerewo nsaba bannamawulire mwenna mubeerewo buli muntu ali abazanyi ba firimu mwenna mubeerewo nkowola n'abalwadde b'ensigo abali eyo n'abo balina abalwadde b'ensigo mbakowola mwenna mujje na buli alumirirwa na buli alina omutima ogw'ekisa tubeerewo sente zivaamu vision ya mami yali nti nsobola okufuna investment ennungi gye nsobola okukolako then nekirala nti nsobola buildinga kale akwaba ku dialysis plant yaffe gye tubaddeko ekirudu referral hospital walingayo timu nga ina account giyite nga sako nga bakunganyawo sente omuntu aba afunye emergency asobola zikozesaako then nazi zanga temuli profits nti wa profits za sente meka na so kuza sente ezo zenyine ne zisigalayo omuntu bulana kuba abantu abalade bensigo baluwala buli lunaku plant baka abalade bapya buli lunaku amba batebete bachetegekedde amba bate bachimanyiko amute bayina abasinga tebayina sente so sente zino wezibira zibayambako nekiranga twagala kola awareness campaigns tegeza abantu ku lwadde bw'ensigo basobola okwekebeza nga bukyali because like amangu gy'okomo kimanya mbwangu kyekyangu ate okuimplementinga amangu nofuna solution ya mangu so nga twagala tubayambeko mweyembeera era ne mukama naye watutegekedde nze ndowooza tubuulire nga tumaliriza abantu akutubeereddewo ne beewulyanga akaseera kano okutunga akava mu maaso g'abantu
Mbebaza mwena Bannayuganda mwena nga tewali gwendeseeyo bannamawulire mwena mwejosoko okwebaza abatambuza amawulire ba DJs bwetubadde tusanga ku shows ne ba promoters abenjawulo nga tebatugoba ku shows tubadde tukokunganyizanga sente nebaza n'abayimbi bonna abatekanga shows n'abakolanga n'abatukyayiranga ewaka wali abantu nga bo batukyakanga n'ewaka nebaza n'abannayuganda bonna mwena n'abatali bannayuganda bali mu diaspora abala ba story yaffe ne bakwatibwako ne batuyamba nebaza n'abantu aba bonna abagezako tuka mu bitongole ebyenjawulo ne foundation ezenjawulo tunoonyeza ku buyambi era nga nsaba Mukama ayongere obbawa amagezi okumanya n'okutegeera n'okuyiiya ku bongere abongere ne sente n'obugagga n'okubeerawo nga muli healthy yes, mbeerayo waka. Nandigitidde butuufu nange ntulamu nzize mabbali ne njetegereza ne ngamba naye baganda bange bano Mukama bampadde kuli Isaac, kuli Kasozi LVC, kuli Kajubi Jacob, kuli na Krina, banji family jenina nene, baganda bange. Ne kuba mama wange badalabirira abantu abenjawulo. Andekedde pesi nene. Baby jali, taina nyo buzibu, lwakuba badda agenzeeko mu kyalo. Yes. Okay. So, yeah,